Olwaleero ng'ennaku z'omwezi kumi omwezi ogw'omusanvu 2023, ekisanja ky'obukulembeze bw'okubyalo okwetoloola wonna mu ggwanga kiweddeko ng'ekisanja kino kibadde kya myaka etaano. Wano ekimu ku bibiina by'obufuzi ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti ekya National Economic Empowerment for Dialogue kigugumbudde gavumenti n'akakiiko k'ebyokulonda olw'okulemerera okutegeka okulonda kw'ebyalo. Ennaku z'omwezi kumi omwezi ogw'omusanvu enfuga eya LC system eweddewo olwaleero, obukiiko tebukyaliwo obwa LC 1. LC 2 zigenda kukomanga ennaku z'omwezi 27 guno omwezi. Kitegeeza nti okuva n'olwaleero luno tetulina bukiiko bwa LC. Naye nga mu mwezi gw'okuna akakiiko k'ebyokulonda katuukirira komiti ekola ku by'amateeka mu Paalamenti. Ne bateekamu okusaba kwabwe okw'obuwumbi enkaaga, nazo ze tulaba nazo nnyingi nnyo kubanga ennono ya kusimba mugongo. Naye bajeti yayisiddwa, sente ezo tezirimu. Kati baagala n'enkola za gavumenti ezimu ziyimirizibwe bunnambiro lwa nsonga nti ebintu bingi ebirina okutambula nga kuliko emikono gy'abassentebe b'ebyalo wabula mu kiseera kino yafeesi bazirimu mbukyamu. Bajjuza ku biwandiiko ebyo era bakikusaba. Abagenda mu kkooti okweyimirirwa babasaba ebbaluwa za LC. Ekyo nno kitegeeza nti okuva n'olwaleero tugenda kulaba abantu bangi abafundira amakomera kubanga tebalina biwandiiko biri mu mateeka basaba okubeeyimirira. Bino bijjidde mu kiseera nga n'okulonda kw'enkiiko z'abakyala okwali okukubeera mu mwaka gwa 2022 kwayimirira olw'ebbula ly'ensimbi, nga kati ekibiina kya NEED kyebuuza ensimbi ezitegeka ebintu bye bayise bo ebitagasa ggwanga wa gye ziva. Tulinamu obuwumbi 37 obugenda okuweebwa omuko ogenda okusomesa ekirime ky'emmwanyi kati kino kyasomesezza obwereere. Naye ate obuwumbi enkaaga zaabuliddwa we ziva ne kiryoka kiteekawo embeera ey'obunkenke eri eggwanga lino nga ssente we zitaliiwo. Naye nga wiiki bbiri mabega era tukimanyi nti baayisa obuwumbi 8 mu 6 nga babuwa mu kulusubirwa ku nsonga ze zimu. Ne baayisa obuwumbi 217 babutwala mu atyaka gye tutalina wadde ettondo lya sukaali. Mukadde kano waliwo oluvuvuma oluwulirwa nti ssaabawolereza wa gavumenti wakubaako ekiwandiiko kyafulumya nga kiwa omwaganya abakulembeze b'okubyalo okugenda mu maaso n'obukulembeze bwabwe. Wabula kino ssaabawandiisi wa National Economic Empowerment for Dialogue Asmani Odaka agamba nti kiri bweru w'amateeka. Especially LC1 chairperson n'akakiiko etteeka eribateekawo liri under Local Government Elections Act kiragira nti okuteekebwawo kyabakiiko abantu bonna abali mu kyalo ekyo be balina okulonda baagala kuteekawo nti Attorney General ateekewo omwaganya abantu bano babeere nga basigalawo mu ofiisi. Bw'anaabeera ng'ayagala kukola ekyo bagenda kukola wabweru w'amateeka era bajja kubeera nga bateeseewo ki government kyabwe ekintu kyabwe ekitali mu mateeka era byabaya kubeera nga tebaliwo mu mateeka.